Yesu yebazibwe nsanyuse nate okuddamu okuweereza gye muli. Eno pulogulaamu y'omugaati ogwa buli lunaku. Omugaati gwaffe nsuubira nga kye kigambo kya Katonda era obeera eyo ng'okirindiridde. Tukwebaza gwe eyeemalira ku mukutu guno gwa Big God Church International. Tukwebaza gwatulindirira kubanga oba oli awo oweebwa omukisa. Mukama akutuweere nnyo omukisa ate era ntuusa okulamusa kwange kuva eri abasumba bange Bayo Daniels ne musumba Matovu, babalamusiza era babaagaliza birungi byereere. Ensonga lwaki batusponsalinga ne tubeera nga tujja gye muli okubaako kye tugabana nammwe ekigambo kya Katonda, kubanga bwe bulamu tewaliwo oyinza kufuna bulamu okuggyako ng'oyitidde mu kigambo kino. Kya nkizo nnyo eri omwana w'omuntu. Obulamu bw'omwana w'omuntu butambulira ku ekyo, butambulira ku kigambo kya Katonda, tewaliwo walala. Era bw'oba onoonya obulamu, noonyeza mu kigambo kya Katonda, wena omusajja oba omukazi ng'oli eyo otulaba era ng'otuwuliriza. Kale nno nneebaza nnyo n'abo abatufollowinga, nneebaza ababeera mu byuma abatubeererawo, nammwe tubeebaza olw'okubanga muweereza. Ko bonna bonna buweereza bwa Katonda, okuoganizinga byonna byonna ne tukwasaganyiza wamu tusobola okuweereza eri abantu baffe. Leero tugenda kubanga tugabana ekigambo Luka 5. Tujja kusoma omutwe gwaffe leero guli nti bw'okkiriza wakati mu kubeera ng'obadde otawankanye ennyo mirimu n'okkiriza ekigambo kikolere mu bulamu bwo. Ekigambo kya Katonda n'okikkiriza kikolere mu bulamu bwo kiba kya nkizo nnyo. Kati tugenda kubanga tutunuulira Luka 5 okuva ku sula okuva kukanyiriri akasooka. Luka 5 akanyiriri akasooka tugenda kutunuulira omusajja ono Peetero. Omusajja oyo yali nga mukkiriza nnyo, yali nga olaba nti yali mukkiriza nnyo. Bayibuli egamba nti awo olwatuuka ekibiina bwe kyamunyigiriza ne bawulira ekigambo kya Katonda, bali mu kuyaayaana nga bazze eri Yesu okuwulira ekigambo kya Katonda. Yesu yali talina kya bwe yatambulanga yali talina kyagaba kirala, naye nga bawa kigambo kya Katonda, naye ng'obawulira kati batandise n'omwenyigiriza. Kitegeeza ki? Nti nga bayaayaana. Gwe yenna ali eyo banaye, fuba nnyo okulaba nga muli naawe oyaayaana okubeerako mu kuwulira ekigambo kya Katonda. Faayo nnyo owulire ekigambo kya Katonda, kijja kuzaamu obulamu, kijja kuzaamu amaanyi. Ni wakati mu mirimu gy'okola, nyigiriza okulaba nga ogabanya emirimu gyo wakati ng'owaako Katonda ate n'owaako naki naawe neweekolerako egigyo. So teweekubira n'obeera mu gigyo ng'ogamba nti gwejja kuba bize bize bize. Olaba Peetero yalina gy'ali wano ebibiina ne biryoka biyiikira ne biyikira Yesu nga bimunyigiriza. Ekigambo kya Katonda nga bayaayaana. Ye yali ayimiridde ku nnyanja ye Genesereti, n'alaba amaato abiri nga gali ku nnyanja, naye abavubi baali nga bavuddemu nga bayoza emigonjo gyabwe. N'asabala eryato
n'asabalako n'asabako eryato erimu eryali erya Simoni Pita, n'amugamba okusembezaayoko katono okuva ku ttale, n'atulula n'ayigiriza ekibiina mu lyato. Kikyo kituyigiriza Yesu tulaba nga yajja ayigiriza abantu nga bangi. Gwena ali eyo osobola okusembeza ku Yesu n'ajja n'akolerako mu nnyumba yo? Osobola okusembeza ku Yesu mu bintu byo? Osobola okusembezaako Yesu n'akozesa ku mmotoka yo? Osobola okusembezaako Yesu n'akozesaako ennyumba yo, n'abuulirirako mu nnyumba yo? Osobola okusembezaako Yesu mu bwabbize bwobwo, n'abaako ne gy'akutwala omuweereze, n'omalayo akaseera ne weerekereza byonna, n'okutulawoko ku ssaawa ezo ogende oweerezeeko ku Yesu? Peetero ye musajja eyakkiriza n'agamba wakati mu kubeera nga tebaakutte byennyanja, Bayibuli egamba ne bakeesa obudde nga tebafunyeyo yadde ki? Tebaafunayo yadde ekyennyanja n'ekimu, ne batakwasa. Naye ng'ali mu kubeera ng'alongoosa ebigonja agamba nze binnemye kati kambirike, nja kukola ki? Ate awo mu kaseera ako ke kamu Yesu n'ajja n'amugamba nti kaakati omanyi ky'oba okola, jangu. Ekyo nno kyali kyakusoomoozebwa gwe eri yonna gwa andaba oba mpuliriza, kyali kyakusoomoozebwa nnyo. Bajja wakati ng'okubeera oluusi tofunye wadde omutunzi n'omu, naye oli n'ajja n'agamba edduuka lyo lino mbadde njagala kutuuzaawo abantu. Waliwo kirabye ekyo gwe osobola okikkiriza? Kiba kyakusoomoozebwa nnyo era kitwala muntu mugonvu nnyo, na muntu obuntu bulamu nga bungi nnyo, ng'oli muwombeefu nnyo okusobola okutuukiriza ekyo. Omusajja ono Peetero yakola ekintu nga mu butuufu yali atya Katonda, yalimu ensigo y'obwa Katonda. Omulaba nti yagamba nti wakati mu kubeera nti nze sifunye, kitegeeza kwolese nti teyafuna kye yali ayagala ku nnyanja, n'agamba kambike ebintu byange nze mbivaako kati nzirayo, sifunye. Naye gwe ng'oli ku dduuka nga wafudde ku makya nga teriyo yadde akuwunyeze, ate omuntu n'ajja n'agamba nti njagala kutuuza wano abantu bangi bagende batuule mu dduuka lyo, bakutuleyo amasaago nga batudde abalala, gwoyina obanoonyeza n'obutebe bakule kwoloza. Ekyo kitwala kugezesebwa nnyo, ate kitwala Katonda nnyo gw'okutegeera Katonda yaani, Katonda kyeki, Katonda amaanyi ge. Oyina okuba ng'ogategeera nnyo okusobola okuyingiramu ekyo. Kati omusajja ono Bayibuli egambye nti nga wakati tafunye, ne bamugamba sembezaayo k'eryato twagala kutuulako wano, ne batuula mu lyato. Yesu n'abuulira enjiri, tetugenda kulu, n'asabako eryato Simoni n'amugamba okusembezaayo katono okuva ku ttale, n'atuula n'ayigiriza ebibiina mu lyato. Yesu ye ayigiriza bibiina, bizinesi yo tagitunuulidde. Tunuulira sooka obeere ng'omasitalingako, tatunuulidde era tannakubuuzaako nti leero taata ogizeeyo ofunyeyo ku magoba. Yajja n'agamba leka nkoze ki? Sembezaayo ku wali, nze ngire nkozeseeko wano. N'atuula n'ayigiriza ebibiina. Haleluya. Kati n'agamba nti bwe yali nga amaze okwogera, n'agamba Simoni Pita nti sembera ebuziba musuule emigonjo gyammwe muvube. Haleluya. Kakati ki kabonero ki akali awo gwe ky'ofunye? Agambye nti bw'amala okubuulira ekigambo kya Katonda. Yesu yasoomooza nnyo Peetero. Bw'amala okubuulira enjiri,
n'alyoka agamba Petero nti kati sembezaki alingange yali agamba nti bw'ono omala okuteeka okusoosa ebya Katonda then gujja kufunamu. Haleluya. Gwaapuliriza bw'omala okubeera nga wasoose Katonda ojja kufuna mbyokola. Naye bw'onooba tonnaba kumanya nti Katonda yasooka era ne wali mumatayo kyava kugamba nti seek first the kingdom of God, sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala bigenda kukola ki? Kuddizibwa. Ekigambo kya Katonda kye kisooka okukola. Haleluya. Kisooka n'ekikola kiwe space kikole. Ekigambo kya Katonda bwe kigambye ekyo kigambye, sooka golokoka, sinza Katonda, tendereza Katonda, saba, vaawo, genda. Bwe kiba kyetaagisa genda obeeko ne gw'ogamba mubuulire ku njiri, bw'omala oli waddembe ogenda kukola ki? Ku mirimu gy'emirala. Iwano Yesu kye yali akulaga akabonero nti yasooka teyamubuuza nti waakozeeko okuva ku makya, yagamba bugambi nti sembezaayo keryato nsonjazikemu. Haleluya. N'atuuza abantu n'ababuulira, bw'amala n'amugamba nti kati ng'omaze okuyisengereza obwakabaka bwa Katonda, ng'omaze okubuulira ekigambo kya Katonda, ng'omaze okulaga nti Katonda yasooka, kati sembezaayo eryato otandike okukola. Kye kyaddirira n'agamba nti tisembezaako buziba, musuule emigonjo. Ne balyoka beemulugunya. Simooni Peetero n'addamu n'agamba nti mwami, twateganya okukeesa obudde ne tutakwasa kintu, naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo. Ye Peetero n'ayanguwa mangu n'agamba nti nze kansuule emigonjo kubanga ono ayogera. Oboolyawo Peetero yategeera nti ono Katonda yennyini yayogera, kaŋŋondere obugonvu, kitwala bugonvu. Peetero bwe yavaawo yakungula mu bye yali mu bizinesi ye, n'alaba ebintu nga bimuviiriddeyo emikisa gye yabadde nga butuufu talabirawo ddala mukisa. Yakeesa obudde nga takwasiza kyennyanja, naye bwe yakwasa byabula okumenya eryato. Kati Katonda affe olwaleero okuyiga kye twagala okuba nga tumasitalinga nti soosowaza, soosowaza Katonda, soosowaza Katonda mu by'okola. Ogenda kulaba Peetero yakiregako, Peetero yakiregako, yafuna bye yali talina kufuna. Bayibuli egamba n'alyoka agabirako ne bali bavubi banne abaali ku lyato, bwe baali bakaabanga ennaku, baakaaba ennaku okumala obudde bwonna obwo. Kale nno ekyokuyiga kyekyo kye tufunye. Daily bread, omugaati gwaffe gweyunirenga olwaleero, funamu ekyokuyiga. Soosowaza Katonda. Muganda wange mwannyinazaali eyo, soosowaza Katonda mu by'okola, soosowaza Katonda buli kimu kyo, soosa Katonda. Ogenda kutandika bizinesi, soosa Katonda. Ogenda kubaako pulaani gwe z'olowooza z'olina obeera na kumubeera mwebuulira, ne mugamba nti pulaani ki kati? Pulaani nganga osoosezza Katonda. Katonda agamba ki ku bizinesi gy'ogenda okutandika? Katonda agamba ki ku ky'ogenda okukola? Buli ky'ogenda okukola soosowaza Katonda. Katonda mwesigwa, ajja kuddamu. Era tulaba nga wano Peetero yajjamu ekyokuyiga. Haleluya. Kati nno Katonda affe bwe tusoosowaza mu buli kimu kyonna, era ye abeera nnyo akwasaganya nnyo endowooza zaffe, n'atuwa bye twetaaga olw'okuba nga tumututte nga kikulu. Webaza Katonda olwa Daily Bread olunaku olwaleero. Ng'atumaliriza, Katonda wange abawa omukisa mbawadde bawuliriza oba n'okutulaba. Mukama abawe nnyo omukisa. Kale nebaza n'abo ababadde mu studiozi abatukwasaganyiza mu kulabirira enteekateeka y'ebyuma, omwami Arnold Kibira mutumije. Kale, bye.